Minister's office. And the good thing, we have Lumumba there. Twina Prime Minister's office. And the good thing, we have Lumumba there. Twina Muchala abadde gundete kakata kakani very good concentration on East Africa. On East Africa. Era bulijjo mbadde mbagamba tunobeera n'omuntu n'omumarketinga mu East African community nga tosobola mu marketing ku region oba continental nti oyina amanya Musega ali wano Ziwa ali wano waliwo n'omuvuko omulala ali wano then whom are you employing in foreign affairs? This way I defeat you. Abantu bonna babaddeko mubuuza Abatanzania balina continent balina region balina ki nebo bava wano avudde mu East Africa talina gyagenda mu maaso gwe oyinza okulaba nti abagenda mu European Union nti badde ewaabwe ne batuula no a continental body. Yes. These are people you should train for diplomatic assignments. How many diplomats do you have? But career diplomats. Yes. Kakati bano Lumumba ayina experience eya sente z'obukiiko. Are we going back ku kawunga akataatuuka? Ebijanjalo byofumbira olunaku nga tebijja. Yes, tugenda kukola ki? Ebivundu biri. Nze mbabuulidde ku luno obusuma bugenda kuleeta ekizibu wano. The 42 days must solve oxygen. The 42 days must solve exorbitant medical fees. Bills. The 42 days must solve the availability of drugs. Yes. Muze yasigaze support y'abantu. Singa kigaana. Andi nkubuulidde nti tuyina abalabe bangi bo bano kye bakola nti bawa Besigye ssente ne bawa bano ab'opposition ate nze tebampa. Gwe tebakuwa? Nze tebampa. Andi gwali wa lugambo sifugibwa apaana ngufuga gwani kakati nkubuulira nti I help them kubanga bali babasirisa nze sisirisibwa I provide a solution for you. 42 days abantu bajaziwa Museveni nga goodwill but they don't want to hear mu newspapers sente za COVID zabiddwa. Tebaagala kulaba ku TV nti eddagala lya COVID balikoze eki. Twagala okutegeera obanga Musenera atubuulira nti COVID bwe yajja n'abatemu baafa kakati COVID yeya segundi Serubogo. Serubogo bawanise Serubogo abadde atambula n'omuggo gwe nga mulema. Omuggo gwalazeewa. Omulema yawalampya n'akola bw'ati. Nulaba dokita embububwa. Dokita noyogera ebyobusiru. Abo basiru. Egindi e Kenya wali omusajja nga muyita Olumbe. Olumbe yali police pathologist. N'agamba nti gundi yakomitinze suicide. Owuko. Ng'ate yeekubye essasi ne yeeyokya. Olumbe ng'embwa. Olumbe ali mu Australia. Olumbe family ye baagitwala butwazi. Aba basiru. Waliwo omusiru omulala yava Butabika. N'agamba mbu omwana wa Kaka yali mulalu. Ngatta omuntu. Omulamuzi n'akitwala n'engalabi yakyo kati you are misusing your professionalism. Kuba fefe Serubogo abantu babigaanidde nga tebi addinga. Yes. Kakati olaba abataasoma bakusinza amagezi kati gwe fulumya engalabi y'omuherefu. Engalabi gigyeemu. Nobody can use me to undermine my future. I'm credible. Nwanye n'abasajja bano emyaka 8. Buli mugagga ali mu Uganda gwe bamanyi nti ne ba relatives bange ne babanyigiriza butampa yadde 10. Nze mbafaako. Bujja mbayamba buyambi kati nga bino mbayamba. Amuherepingeyo Besigye mwamuwadde ssente Bobi Wine mujja bawa ssente baani tibe bayincitinga abantu apaana bajja kuvaayo bokka. Abantu provided you don't akayala kajja bajjayo obutafuna bujjanjabi bujja bajjayo oxygen ng'abusajja bajjayo. Olabe mu ffenero bwadduka olabe bwe badduka abo abajinga. Solve the problems eziri solvable. Muleme kulimba president muyina eddagala eritaliiwo. How long does it mufumba mu ebikongo? Kakati ekyokubiri kye muyina okukola nti abagagga bakomyewo ssente wano. Abazungu basibye ssente batusibye obuyambi.
naye waliwo abalina ssente eziri mu makutiya mu nnyumba muzijjeyo. Abantu bakyasobola tamaleho okuwaayo nga bwe baawaayo luli mbeera gye bano abaziteresa abaziyina abagagga abazifera kubanga ezebweru bazikwateyo kati baziyina be babbeera abatakutabalira okukinduka abalira gundi bazirina mu bisenge bye baziyina. era nabagamba nti mwe ekizibu kye mukoze mu Uganda mwate musoma gavumenti yammwe. Amawanga gonna tegasoma gavumenti yaago. Amawanga gasoma bweru bwe galeeta ewaabwe waabwo. Nabawandikira ne mbagamba mu katabo kange back to Britain when the people heard about the development in emerging cities. This is the Industrial Revolution. They decided to migrate to townships en masse. This trend started landlords who relied on these peasants to sustain the agricultural business, since they were not tractors to replace casual labor supplied by peasants. It is said that a person at the verge of drowning will grab a straw. Omuntu agenda okubbira ayinza okukwata akakunzi nekasubi bwati aleme genda. Omuyala tatya ssasi, omuyala nga talina hope. Era muzeeyi yatuyambye nnyo obutaleeta ba local defense. They can easily provoke a riot. Those people you see walking on. President yagamba anti abaali baddukidde mu Southern Sudan, Red Cross yamusaba ebimotoka 47 nabaga nti nze ng'omuyeekera tutambula mayiro 7. These people walked on their foot. Era president yakugamba while they were walking on their foot, they were voting, they were expressing a no confidence of the Red Cross. Abo bemulaba abo batambuza ebigere abo tebalina kyakulya. Baddaabo zeedi. Naffe bwe mukubira amasimu naffe tetulina. Nze bukyamba mu gavumenti myaka 8. Buli economic gundi yange activity yange bagikubye ne bagiteeka wali. Kubaga nti eriishi mirundi is a nuclear bomb. But you have also tested what you call a poor mirundi oba muhango to hand. Yes. Kakati nkugamba nti Abangereza baayiga baagana ba peasant okugenda mu kibuga nga bati balina tractor ne balowooza nti bajja kusigala mu byalo. Naye nkugamba nti omuntu agenda okufa nga amaliridde nga abbira mu nnyanja akwata n'akakonzikonzi. The landlords believed that intimidation and threats would stop the exodus of peasants to emerging cities. They even introduced tough measures, including the following. The act of peasants to relocate to towns was criminalized. If anybody decided to leave the village, they would do everything in their means to stop them from reaching their destination. The first time offender, the one who tried to leave the village to town, would have his hand amputated to serve as a living example to those intending to flee. The second time offender would have his second hand cut off. The third time offender would be sentenced to death. Like all unplanned and ill-thought policies, these tough measures sparked a massive rebellion across England. Peasants staged what came to be known as the Black Revolt, in which many landlords were killed. Later, a peaceful agreement was reached to both the parties as follows. Landlords agreed to sell land to peasants who could afford to buy. That those who wished to migrate to cities were free to go. Those that remained behind would observe Sunday service and observe it as a public holiday. Landlords further agreed that if a peasant died, his family and friends would be given a day of mourning to mourn the dead. The conditions as highlighted in the agreement above opened the doors to peasants to leave villages in large numbers and go to urban centers. As a result, two factors emerged.
The departure of peasants in large numbers left the villages empty, and landlords resorted to rearing sheep. This period is referred to as the fencing period in the English history. As people left the villages, the landlords fenced off the land and ventured into wool production. The second factor is the introduction of the vagabond law. Kakati nkugamba nti Bungereza iyo bwe mala kufuna kino president kyayogerako ekyettaka nti Maryland abasenze mu Britain bo bakola black revolt lipo n'etambula nti okujjako nga Museveni agenda kukola miracle. I have never seen where land has changed amicably. Ettaka tewali gye likyuka amicably by legislation. I have never read it in history where land has changed amicably. Yatuke Maryland bagenda bitunuulira babikyusa awakula ntalo awakula bukooko bulala. Muzeeyi ayagala kuwakulayo akakooko ka mayiro nga kano tetunnakavaamu nakali kakooko n'akamayiro kakooko. Ng'omanyi nti omukazi bbaawe gwakuba bwe mugenda omutaasa ate abakuba. Omanyi nti abasenze mu Buganda bwe balaba azze okubataasa kuba land owners baga nti azze kubabbako ttaka lyabwe n'abatalina. This is not a matter you should look at easily. Si aba musenero. Eno matter yaffe ba political scientists. Kuba tusoma political economy. I don't know whether lawyers do political economy. Mwenye gund medics. Whether they do political science and gund. For tuineche political economy tumubala how it affects society. How somebody feels in a innocent. Kakati nkugamba ettaka eba mmanduso muzeeyi alimekutuleetera bukooko ffe tubeera mu byalo bajja tubekyenta emitwe bo basula mu Serena bekweka mu Serena nkugaba musenero. How Britain carried out capitalism kyeŋŋamba bano nti baate babbye wano. Britain tebbanga waabwe waayo. Britain amawanga gabba kutwala waabwe waago ate bano bafeera za wano. Yes nakugamba nti it was eminent that the mushrooming industries in England at that time needed raw materials. However, sources of raw materials were somewhere away from Britain. The search for these raw materials eventually led to Britain's primitive capitalism. The first target in sight was Latin America, but it was later found out that the Red Indians who inhabited the Americas could not afford hard labor. These who were deployed to work in mines were dying within 6 months. The capitalist Britain went back and collected the Catholics from Ireland, but they are also found to be unfit for hard labor. Finally, the capitalistic British opted for Africans who managed to cope up with the work. However, the Africans were saved by the emergence of America as a superpower. U.S. Foreign Secretary Manoli dictated that Latin America was a preserve of USA. Manoli doctrine forced Britain, Spain, and France and Portugal out of Latin America. The British became anti-slavery, and the British Parliament passed a motion to stop state slave trade. However, the motion was passed a few days before the death of Sir Wilberforce. Secondly, there was nowhere the British could take the slaves, since USA had taken over many of these areas. This is the reason why Britain and other imperial powers decided to use us as slaves in our own countries, which came to be known as colonization. The target countries were put under a particular European country to economic exploitation. Babbanga batwala waabo. Yes. Nga tebabba waabo. Era waliwo omusajja bamuyita Sir Drake yali mubbi wa ku nnyanja. Yaddayo Bungereza n'emiti gya golodi. 10 Queen n'amusimbirawo obwassa. Sir Drake omubbi ne Sir Edward Muteesa. Sir Drake yali mubbi. A pirate, a notorious pirate. But he went back to Britain with 3,000 bars of gold. Kati ate bano banyaga wano. Yenjawulo nti kati sente za Museveni zonna bazipulaningira.
nti kakati bw'obuuza Museveni obuuza nti muzeeyi tubuulize sente zewasasula mu nayitiiro zireete gundi zino masikisi ziriwa nayitiiro is still there ziriwa niye zirya anti ziriwa kakati pulezidenti singa abuuza n'abuuza n'agamba nti okay nti as you are planning to expand Mbale Gundi, who detected in the Ministry of Health that we needed Mbale? Nti Mbale ichuma cha Gundi. Why is it mentioned now? Ani abadde nti Mbale liye ichuma ekikola oxygen. Lwaki mwogera ku kyembale ekyakutuse ne mutakyogera ku oxygas ne mutogera ku kino ekyuma kubana abakola amabaati abagabana obwereere. This is where the problem is. Nti sente ne bwe zinajja ne muzirya kano kaloolo ng'enkoko kagifuumula mu kyalo bajja kudda. The 42 days we shall convince these people. President bamuyinamu obwesige. But beyond the 42 people, abasuma bwe bongera okusuma nga bendabye kati ku Serena. Bendabye ku Serena nga bapulaninga okubba trillion esatu. Bendabye. Ate banaga nti mbogedde sibogedde twakoze ceasefire. Twakoze ceasefire ne mbaga nti nange temuntakula mbawaddemu goodwill. Waliwo ekiseera ekyokulwana, waliwo ekiseera ekyaki nabaweereza message. Waliwo ne baalayizi bange mwenye beekutulamu kati ate mwabo ninamu baalayizi bange babaga nti mirundi Museveni awe mirundi amukoledde they are there. Naye n'ogumikiza kukoma oba bakugeekakkana etooke lyoweerirwa nolyoobadde anti nkugambye teri makanika ateeka byuma bikadde mu mmotoka ye. If we don't come out okuwaŋŋanga ba Musenero, Museveni will collapse. Kuba Musenero tamanyi nti abantu baalese ennyama yaabwe baasuubudde basuubudde mu bukya. Ye Musenero takimanyi. It is going to impoverish. The statistics Musenero taziyina. I'm not talking Musenero alone. They have no statistics. Because twagala mutubuulire how many people who are dying to separating abafa COVID. Mubafa cancer kuba cancer teyaggalawo. Mubafa HIV kuba teyaggalawo. Abafa obutemu kuba Katumba Wamala yali tagenda kufa COVID. Abafa tubaawule. Abasajja ba UPC bagamba President Museveni nti bwoga nti ffe twatta abantu mu Luweero. Gwe londa gwejjawo obuwanga obubwo yawulawo obubwo bwatta naffe tukwexplaininga obwaffe. Yes nze nabaanukula nimbagamba nti when I visited Luweero during the war it was clear obuwanga bw'abantu n'emigwa n'enjegere ne waya z'amasanyalaze byabeeranga ku detachment z'amagye implicating the UN. Two, the civilians used to run towards the rebels. Obviously, they could not run towards the enemy. This vindicates the NRA. Who was killing people in Luweero was UPC, UNRA, and the party activists. Because when you go to places like Chikuba Nimba, like this place, Lugogo, like what, you'll find the remains of skulls. Nachi is evidence. Kakati we don't argue much. Neba Musenero batulage. Bagadoza keda abantu babadde chance kujja mu bintu byabwe. Tuddeyo mu biri ate babanje. Ba Musenero batulage. Nti okusinza ku postmortem ono wa cancer, ono wa COVID-19, ono ye baatemye muteme, ono ye wa COVID, ono ye wa gundi. Let them give us a breakdown. I'm not saying that it does not exist. I'm saying it exists and the president had made much for public awareness. President alwanye nnyo ku public awareness. If I'm explaining that Museveni made similar decisions by cutting off Katonga. Museveni also put people in northern Uganda in camps and as he fought to the rebels. Museveni also yakola decision
abaserikale ab'amagye n'abambaza gamu butusi n'abazimbisa n'ensiisira n'ataliba wesitaana maama yingiya pole amagye gaabwe agaali gabyambala. Museveni takes a decision, but what is lacking in all of the earlier decisions he made that were successful, there was hope and we were no Basuma. Today there is no hope and they are Basuma. Kubanga hope teri muddagala nti balireeta nkya. Hope teri nti government is hereby directing ti omuntu yenna nalebya abajinga abasabe omufu emizimu obuwangaazi mbu Nakalima gy'akwata akwate banne. Nakalima akwata ki? Nakalima banne abakwate. Nakalima buli lw'omulaba abazze kutukomya bantu. Nalibyo ababaka ba palamenti abatamanyi. Nakalima akwate bano banne. Akwate banne. Akwate banne. Tabawulirangako. Nakalima ajooga bujuzi bantu. Omuganda akugamba nti omukadde bw'aba ayagala okulaga nti ayina amaanyi atema kisogasoga akabalira takakwatako. Nakalima akwata ku bubalira banne. Kakati nkubuulira nti eteri hope. We don't have a hope for reducing hospital bills. We don't have a hope on selling oxygen. We don't have an immediate hope of getting eddagala neribeera ly'amaanyi. Gundi, with our experience, the president was vague on what the prime minister has to do. Yes. Kakati prime minister bagenda kumuoverwhelminga. Ngatuli bwe bakwata, that woman will end up in problems. Uyo mukazi ayinza okuyendinga up in problems. Nabbanja. Uyo bati mukwano gwange nnyo nnyo nja kumuyamba nnyo nerimumba. Otherwise beefuula ba Museveni. Kati amakampuni gazedde ag'obuwunga. Yes, ate Museveni bw'amala okuwuliragiro talabwa. Bamunoonya ntekati balaba baminisita ne bafuuka abalina amaanyi ne babagira. The only thing nti bakyali bapya tajja bagoba. He must enforce them. The president must give them directives what they are supposed to do. He given the Karola experience. Nti biri tabizeemu, eby'emmotoka tabizeemu, ebya National Task Force tabizeemu, eby'emmere y'obwereere tannabiddamu. Kakati what people want. Even we can, as long as Museveni solves the issue of expensive bills, hospital bills, if Museveni solves the issue of oxygen, if Museveni solves the issue of drugs, abayina eddagala muleete. As long as kasogera tolese fe tugenda muherese bill, even the 42 days ajja zimalayo. Kubanga oledda abantu babadde bataddeko abantu bonna b'obalaba bambi n'ababodaboda n'abaki bonna babadde b'obuzaavinga rules okuggyako musenera atayita mu kibuga ne banne abali detached from the population. The figure is alarming. The figure is alarming. But these are figures produced by Musenera and the group who wanted to get money. The figures can be contained. The figures can be contested. Yes. Kubanga tulina n'abantu be bagamba ti gwe yogera nti omuntu wafudde COVID tumuyeemu ssente. You talk to these funeral companies. All of those people they claim bafudde COVID baba bafudde COVID. Abantu this does not mean anti COVID yali tannajja nga tebamubbiramu. Kati katukkirize ti COVID bwe baba mubbiramu ekitegeeza waali. Kakati ffe tulina kwekuuma. Ffe twekuume nnyo ba Musenero ennaku 42 zigenda okuggwako nga bafeze bagenzi. Naye pulezidenti bw'abanga mu nnaku 82 tasolovinze what I've mentioned above. Lulina mbagambye byonna byemmenye kusiba Katonga, kuteeka abantu ba Northern Uganda mu camp, kuddya abantu mu 93 n'abakoba ne bakomawo. Were two principles. It did not have Basuma and people had hope. And they would see his implementation being implemented. As long as those things lack, but he went back to Britain with 3,000 bags of gold. Kati ate bano banyaga wano. Yenjawulo nti kati sente za Museveni zonna bazipulaningira. Ndi kakati bw'obuuza Museveni obuuza nti muzeeyi tubuulize. Sente ze wasasula mu nayitiiro zireete gundi zino masikisi ziriwa. Night is still there.
ziriwa ani yazirya ngaga bazigaba anti ziriwa kakandi president singa abuuza n'agamba nti okay nti as you are planning to expand Mbale Gundi, who detected in the Ministry of Health that we needed Mbale? Mbale chuma cha Gundi. Why is it mentioned now? Ani abadama yinti Mbale liye chuma chikola oxygen. Lwaki mwogera ku Mbale ekyakutuse ne mutachogera ku oxygas ne mutogera ku kino ekyuma kubana abakola amabaati abagabana obwerere. This is where the problem is. Nti sente ne bwe zinajja ne muzirya kano kaloolo ng'enkoko kagifumula mu kyalo bajja kudda. The 42 days we shall convince these people. President bamuyinamu obwesige. But beyond the 42 people, abasuma bwe bongera okusuma nga bendabye kati ku Serena. Bendabye ku Serena nga bapulaninga okubba trillion esatu. Bendabye. Ate banaga nti mbogedde sibogedde twakoze ceasefire. Twakoze ceasefire nembaga nti nange temuntakula mbawaddemu goodwill. Waliwo ekiseera ekyokulwana, waliwo ekiseera ekyaki nabaweereza message. Waliwo ne ba allies bange mwenye beekutulamu kati ate mwabo ninamu ba allies bange babaga nti mirundi Museveni awe mirundi amukoledde. They are there. Naye n'ogumikiza kukoma. Oba bakuge kakkana ettooke lyoweerirwane nolibadde abotubanja lyetwakuteekera. Teri makanika ateeka byuma bikadde mu mmotoka ye. If we don't come out okuwaŋŋanga ba Musenero, Museveni will collapse. Kuba Musenero tamanyi nti abantu baalese ennyama yaabwe. Baasuubudde ebisambi biri mu bbuca. Ye Musenero takimanyi. It is going to impoverish. The statistics Musenero tazina. I'm not talking Musenero alone. They have no statistics. Because twagala mutubuulire how many people who are dying to separating abafa COVID. Mubafa cancer. Kuba cancer teyaggalawo. Mubafa HIV. Kuba teyaggalawo. Abafa obutemu. Kuba Katumba amala yetagenda kufa COVID. Abafa tubaawule. Abasajja ba UPC bagamba President Museveni nti bwoga nti ffe twatta abantu mu Luweero. Gwe londa gwejjawo obuwanga obubwo. Yawulawo obubwo bwatta. Naffe tukwexplaininga obwaffe. Yes. Nze nabaanukula. Nimbagamba nti when I visited Luweero during the war, it was clear. Obuwanga bw'abantu n'emigwa n'enjegere ne waya z'amasannyalaze byabeeranga ku detachment z'amagye. Implicating the two. The civilians used to run towards the rebels. Obviously, they could not run towards the enemy. This vindicates the NRA. Who was killing people in the world was UPC, UNRA, and the party activists. Because when you go to places like Chukuba Nimba, like this place, Lugogo, like what, you'll find the remains of skulls. Nachi is evidence. Kakati we don't argue much. Never Musenero batulage. Bagadoza kede abantu babadde chance kujjamu bintu byabwe. Tuddeyo mubiri ate babanje. Ana mwebbiri zebatakoze. Ba Musenero batulage. Nti okusinza ku postmortem ono wa cancer, ono wa COVID-19, ono ye baatemye muteme, ono ye wa COVID, ono ye wa gundi. Let them give us a breakdown. I'm not saying that it does not exist. I'm saying it exists and the president had made much for public awareness. President alwanye nnyo ku public awareness. If I'm explaining that Museveni made similar decisions by cutting off Katonga. Museveni also put people in northern Uganda in camps and asking for to the rebels. Museveni also yakola decision abaserikale ab'amagye n'abambazaga mu Butusi n'abazimbisa n'ensiisira n'atali ba Westana mama yingi ya pole. Amagye gaabwe agaali gabyambala. Museveni takes a decision.
But what is lacking in all of the earlier decisions he made that were successful, there was hope and we were no basuma. Today, there's no hope and they are basuma. Kubanga hope, teri muddagala nti balireta ancha. Hope, teri nti government is hereby directing ti omuntu yenna nalebya abajinga abasabe omufu emizimu obuwangazi mbona kalima jakwata akwate banne nekalima akwata ki nekalima banna abakwate nekalima buli lw'omulaba abazze kutukomya abantu nalyo